Yokaana Essuula 18. Yesu bwe yamala okwogera ebyo n'afuluma n'abayigirizwa be ne balaga emitala aw'akagga Keduloni awaali ennimiro, n'agiyingiramu awamu n'abayigirizwa be. Ne Yuda eyamulyamu olukwe yali amanyi ekifo ekyo, kubanga emirundi mingi Yesu yagendangayo n'abayigirizwa be. Awo Yuda n'ajja mu nnimiro ng'alina ekibinja ky'abaserikale n'abakuumi b'essinzizo abaatumibwa bakabona abakulu n'Abafalisaayo. Baalina ettaala n'emimuli n'ebyokulwanyisa. Awo Yesu ng'amanyi byonna ebigenda okumujjira, n'avaayo n'abagamba nti, "Munoonya ani?" Ne bamuddamu nti, Yesu n'abagamba nti, "Ye nze." Yuda eyamulyamu olukwe yali ayimiridde nabo. Yesu bwe yabagamba nti, "Ye nze," ne badda emabega ne bagwa wansi. Yesu n'ababuuza omulundi ogwokubiri nti, "Munoonya ani?" Ne bagamba nti, Yesu n'addamu nti, "Mbabuulidde nti ye nze. Kale obanga munoonya nze, bano mubaleke bagende." Ekigambo kyeyogera nti, "Ku abo be wampa saabuzaako n'omu." ne kituukirira. Simooni Peetero yalina ekitala, n'akisowolayo, n'atema omuddu wa ssaabakabona n'amukutulako okutu okwa ddyo. Erinnya ly'omuddu oyo nga ye Maluko. Yesu n'agamba Peetero nti, "Ekitala kizze mu kiraato kyakyo. Ekikopo eky'okubonaabona kitange kyampadde siikinywe?" Awo ekibinja ky'abaserikale n'omuduumizi waabwe n'abaweereza b'Abayudaaya ne bakwata Yesu ne bamusiba. Ne bamutwala eri Anna okusooka, kubanga yali kitaawe wa muka Kayaafa, eyali ssaabakabona mu mwaka ogwo. Kayaafa oyo ye yali awadde Abayudaaya amagezi nti kisaana omuntu omu okufiirira bonna. Simooni Peetero n'omuyigirizwa omulala ne bagoberera Yesu. Omuyigirizwa oyo yali amanyiddwa ssaabakabona, n'ayingira ne Yesu mu luggya lwa ssaabakabona. Peetero n'asigala wabweru ku luggi. Omuyigirizwa oli omulala eyali amanyiddwa ssaabakabona n'afuluma, n'ayogera n'omuwala omuggazi w'oluggi, n'ayingiza Peetero. Awo omuwala omuggazi w'oluggi n'agamba Peetero nti, "Naawe oli omu ku bayigirizwa b'omuntu oyo?" Peetero n'addamu nti, "Nedda." Abaddu n'abaweereza baali bakumye ekyoto ky'omuliro nga bayimiridde awo boota, kubanga obudde bwali bunnyogovu. Ne Peetero yali yayimiridde nabo ng'ayota omuliro. Awo ssaabakabona n'abuuza Yesu ku bayigirizwa be ne ku by'ayigiriza. Yesu n'amuddamu nti, "Nze nayogeranga lwatu mu bantu. Bulijjo nayigirizanga mu makuŋŋaaniro ne mu ssinzizo, Abayudaaya bonna mwe bakuŋŋaanira. Soogeranga kintu na kimu mu kyama. Lwaki obuuza nze? Buuza abo abaawulira bye nabagambanga. Bamanyi bye nayogeranga." Yesu bwe yayogera ebyo, omu ku baweereza yali ayimiridde okumpi naye, n'amukuba oluyinga bw'agamba nti, "Bw'otyo buddamu ssaabakabona?" Yesu n'amuddamu nti, "Oba njogedde bubi, laga ekibi kye njogedde. Naye oba njogedde bulungi, onkubira ki?" Awo Anna n'aweereza Yesu nga musibe eri Kayaafa ssaabakabona. Simooni Peetero yali ayimiridde ng'ayota omuliro. Ne bamugamba nti, "Naawe oli omu ku bayigirizwa be?" Ye ne yeegaana n'agamba nti, "Nedda." Omu ku baddu ba ssaabakabona era muganda w'oyo Peetero gwe yakutulako okutu n'agamba nti, "Nze saakulabye naye mu nnimiro." Peetero n'addamu okwegaana. Amangwago enkoko n'ekookolima. Awo Yesu ne bamuggya ewa Kayaafa ne bamutwala mu lubiri lw'omufuzi Omurooma. Obudde bwali bwakakya. Abayudaaya ne batayingira mu lubiri baleme kusobya mukolo gwa kwetukuza, naye basobole okulya embaga ejjukirwako okuyitako. Awo Piraato n'afuluma n'agenda gye bali, n'ababuuza nti, "Musango ki bwe muwawaabira omuntu ono?"
Ne bamuddamu nti, singa abadde talina musango gwe yazza tetwandimulese gy'oli. Piraato n'abagamba nti, kale nno mmwe mumutwale mumusalire omusango ng'amateeka gammwe bwe gali. Abayudaaya ne bamugamba nti, Ffe tetukkirizibwa kutta muntu n'omu. ekyo Yesu kye yayogera ng'alanga engeri gye yali agenda okufaamu ne kituukirira. Awo Piraato n'addayo mu lubiri n'ayita Yesu n'amubuuza nti, Gwe kabaka w'Abayudaaya? Yesu n'addamu nti, ekyo okyogedde ku bubwo oba balala be bakubuulidde ebifa ku nze? Piraato n'addamu nti, Nze ndi Muyudaaya, abantu b'eggwanga lyo ne bakabona baabwe abakulu be bakuleese gye ndi. Okoze eki? Yesu n'addamu nti, Obwakabaka bwange si bwa ku nsi kuno. Singa obwakabaka bwange bubadde bwa ku nsi kuno, abantu bange bandirwanye ne siweebwayo mu Bayudaaya. Naye obwakabaka bwange si bwa ku nsi kuno. Awo Piraato n'amubuuza nti, Kwe kugamba oli kabaka? Yesu n'addamu nti, Nga bw'oyogedde, ndi kabaka. Nze nazaalibwa ne nzija ku nsi nga nzijiridde kino okumanyisa amazima. Buli ayagala amazima awulira eddoboozi lyange. Piraato n'amugamba nti, Amazima kye ki? Piraato bwe yamala okwogera ebyo n'afuluma nate n'agenda awali Abayudaaya n'abagamba nti, Siraba musango ku ye, naye mwamanyiira nze okubateeranga omusibe omu ku mbaga ejjogerwako kuyitako. Kale mwagala mbateere kabaka w'Abayudaaya? Awo ne baleekaana nti, Balaba oyo yali munyazi.